Yes, cool PROJOURN media tumwe tuye omukulu Bobi Wine nga yakatuuka mu ggwanga erya Uganda atuukidde mu mitawana egibadde giyindayinda mitawana ki ye omukulu Dr. Kiza Besigye yali yavaayo n'asaba ekibiina kya Nupu olwo kyegatte naye basobole okola kye bayita alliance mu mbeera ey'akalulu ka 2026 eyokulonda okwo okujja okubeerawo naye mu mbeera eyo okusinziira ku Bobi Wine n'abantu be abamwetoolodde bavuddeyo ne bagamba nti ffe tetusobola kwegatta oba kwengejinga na kibiina nga FDC oba n'ekibiina kyonna kubanga ensonga eryemu ffe tukyetegereza embeera y'akalulu kano kubanga tetwagala na kapatisipeetingamu oluvannyuma lw'omukulu Jeno Museveni okwerondera ate abali kakiiko k'Electoral Commission ate nga kw'otadde n'okubanga buli ekigenda maaso mu kalulu ako omukulu ono abakiinamu omukono kw'otadde n'okubba ne bagamba ezo ensonga bo tebannatandika zirowoozaako ez'akalulu ka 2026 kubanga shuwadiru bamanyi ki ekikalimu ndowooza owulira era mu mbeera eyo ne bakizuula n'okizuula nti omukulu Dr. Kiza Besigye abadde ayagala afunireko kasapooti ku Bobi Wine kasapooti kano ng'ayagala akateeke mu mukyala we Winnie Byanyima naye asuubirwa okwesimba ku ntebe ey'obwa pulezidenti w'eggwanga erya Uganda. So byebyebimu Bobi Wine ye yabiganye nagamba ebyo tebijja kusoboka byonna n'abyesonyiwa n'abalagira ddala nti byonna babigezeeko naye ebyo tebijja kusoboka. PROJOURN media tuwe endowooza yo ku nsonga eno.